Kadama TV tulina bakadama mubadde batubuuza ekintu ky'okubeera nga bw'oba omazeeko contract yo oba nga tonagimalako boss n'akutunda mu nnyumba endala naye nga office eyakugabayo temanyi ekintu ekyo kiri kitya era buzibu ki bw'oyinza okufuna. Olwo kadama gwe twabaleetera n'agamba nti contract ye yali tennaggwako, boss we n'amugamba ssente zimpeddeko naye kankuze Uganda. N'agenda okukiraba nga boss ono yali amulimba bulimbi, yali tayagala muzza Uganda. Yali ayagala okukola kubeera ng'amutunda mu nnyumba endala asobole okubeera ng'aggyeyo ku kasente ke yamuteekamu okubeera ng'amugula ku office. Kati Kadaama bwe baatuuka ekiseera n'agamba nti oke kati kanzireyo Uganda, boss n'amugamba waliwo gy'ogenda okubeera ng'okola paka bwe tunaabeera nga tutandise okuddamu okufuna ssente then okomewo wano waffe. Kadaama ono yafuna naye obuzibu kuba ennyumba gye baamutwala teyali nnyumba nnungi bw'aba yali akomparinga n'ennyumba gye yalimu. Katwagala nnyo okubeera nga tufunanga bakadaama ddala ayise mu kizibu ekyo, kuba omuntu ayise mu kizibu ekyo aba akunnyonnyolera ddala ekintu ekiyinza okubeerawo singa naawe okoze ekintu kyekimu. Naye ate ejjukira twabaleetako era ne Kadaama gwe baagoba mu nnyumba, omukazi Omunigeria n'amusanga n'amuwa omulimu ate ye n'amuyisa bulungi. So ebintu bino nnyinza okugamba oluusi bibeera chance ate oluusi tuyinza okutwala percentage ne tugamba omuntu adduse mu kiyumba n'atadduse mu kiyumba ani ali likely okubonaabona. Oyinza okwesanga nga omuntu adduse mu kiyumba 90% babonaabona, 10% be abalina emikisa gyabwe nga bw'onogamba oyo yafuna omukisa, naye bagamba nti bw'oba owulidde nti ono alina omukisa toyina kugendera ku mukisa gwoyo gwe yayitirako, oyina kugendera ku kintu nga bwe kiri mu mateeka. So n'omuwala agamba office yamutunda ow'omwami ono ate olwamala oba amaka gano olwamala ate nago ne gamutunda. Kati bino bye yalabayo byagala otunnyonnyola biyinza okubeera nga ggwe tonabiraba, biyinza okubeera nga ggwe bwe wavaayo ne bakutunda obulala tofuna buzibu, naye ekyo tekikuyinula kugamba nti ggwe omulala gwe batannatundayo tojja kufuna buzibu. So omuntu yenna eyalibadde ayita mu office oba gwe babadde batunze mu office, gezaako okulaba nga bagenda okutunda mu office endala, office eyo bagenda okutunda mu maka amalala, office eyo yennyini emanyi nti oli mu maka malala. Kuba bw'onoogikubira nga wabaddewo obuzibu oba n'otucontactinga ffe oba mutucontactinga tusooka kwagala kwebuuza ku office kiri kitya ku muwala ono gwe mwatwalayo. So waliwo abayitamu ne bibeera nga tewali buzibu bwe bafunye, naye ku percentage bw'ogenda percentage wise omuntu gwe batunze nga office tetegedde yamutwala be bakyasinze okubonaabona. Katuwulize omukyalo ono. Mr. Kadaama, wasize otya, osiibye otya? Kansuubira nti no osiibye bulungi olwaleero. Neeyanziza nnyo okunziramu, neeyanzeege. Ensonga gye ngenda oteesaako y'ensonga y'oyo omwana ayagala oba baboosi be gwe baagala okukyusa ennyumba endala. Mr. Kadaama TV, amannya gange bampita Rebecca nga nsinzidde wano mu Saudi Arabia, ekyalo bakiyita Kabiji. Kabiji. Nga nzize okwogera ku nsonga ya muganda waffe oyo gwe baagala okutunda mu nju endala, baboosi be baagala mutunda mu nju ndala. Naye nze nga gwe baali bakikozeeko sisobola kuddamu kukikkiriza oba sisobola kukyagaliza munnange baboosi be bamutunde. Nze najja mu 2018 mu mwezi gwa 11 nga 15 kujja muno mu Saudi Arabia. Boosi wange yantuma bulungi ku office n'antwala ewuwe. Nakolayo emyezi 2 saamanya oba kizibu kyava ku kyoba kyava ku ki, n'aŋŋamba mbu ayagala kuntwala wa maama we. Kati ngaawe obimanyi nti we tuba twakajja eno buli Muwarabu kyakugamba oba olina okukikkiriza, kubanga oba tosobola kufuna bukakafu nti oba akutunda oba tali mu kutunda. Munnange ng'omukyala mukolera emyezi 2
ng'amala ntunda yannimba mbu agenda kuntwala wa maama we naye wa maama we mbu simanyi mbu nga waliyo omukadde nangamba mbu oli omukadde just kimu kyakumutwala mmanju nakumwoleza ngoye kyokka. Mr. Kadaama TV natuuka eri ng'emirimu mingi ng'abantu bangi okola towummula naye nga bw'ogezaako okuweereza ekiriboozi we yakujja ku ofiisi information yonna ekkwatako nga message aziraba naye nga taziddamu ng'azirika busirisi kitegeera nenkola omwezi ogusooka ne guggwako ne bansasula naye ng'emirimu mingi nnyo ng'emirimu miyitirivu kyokka ng'eri ewuwe tewaaliyo nnyo mirimu mingi. Nze nabonaabona nnyo okuva mu nju boosi wange gye yantunda kuba natuuka okwagala okutegeezaako kampuni eyandeeta nga baŋŋamba nti tebaninaako buvunaanyizibwa kubanga neewaayo ne neetwala nga bo tebakitegedde okitegeera neŋŋuma nenkolayo gyali emyezi ndowooza 7 nenvaayo kitegeera nalwana nnyo ne bagamba munzize ku ofiisi sigenda kusobola emirimu mingi tebansasula seebakira mu budde siriira mu budde okitegeera obunkenke nga bungi soogerezeganya na ofiisi yange bwe nfunawo oba kangeeze ekinteteeganya bwe nkubira boosi wange eyantundamu eyo ennyumba tayagala kumanya kitegeera kati omanyi wano boosi wange we yantunda we yali antunze baalwana nnyo ne banzijjako essimu ne bagiyiwa buli kimu ne bakiyiwa nemba nga sikyasobola kubeera nga nkonekitinga n'oli boosi wange eyantunda bweyo enju gye yali antunzeemu namala kukaaba nnyo ne mbakaabirira nenzira emmere nenzira buli kimu ne bagamba njagala kunziza ku ofiisi era nagenda okuvaayo nga mbabanja kumpi emyezi 2 nga tebagimpadde obanziza ku ofiisi olwo ofiisi neddamu nenfunira ennyumba endala wano wendi naye nga nze sikkiriza oba sikkiriziganya na Muwarabu kutunda mwana mu nju ndala kikolwa kibi abaana abamu bafunirayo ebizibu ate tebayambibwa kitegeera ate ekirala agenda okutunda ew'omuntu omulala ng'ategedde buli kayisako kwegamba oli buli wamukubira essimu ng'amugamba oyo ali bw'ati muyise bw'oti nze mumanyi akola kino so ku nsonga eyo nze sikikkiriza nga nze weebale nnyo Mr. Kadaama kumpakakisa kuyisawo ddoboozi lyange.